Ah, olwaleero njagala kwogera ku guno omusamu omusesengule gwe bayita Isaac Katereka ogenda okumanya bwe bakadaama tebabeera na tissue, bakadaama talina toilet paper. Kati bwe mba nga sirina toilet paper, zino zi tissue zibeera zitya mu ruumu yange? Zino zi tissue, buli wamu waliwo tissue. Masikiini gwe oli mu Boston omanyira buli omu, otambuza engambo, bakugoba ne mukika ne kitawo yakwegaana, ogenda ozungana buli wantu buli wantu, gwe tolina na magezi. Kisiraani kya Isaac Katereka, obuzumba buwuzu ne dinuya yona yakugoba, ozunga buzunzi mu nsi nga naawe odda wanene omanyira gwe kisiraani gwe gwe nga wajja wanene ogenda buli obambira bambira buli kadaama, obambira bambira buli kadaama, okwaniriza buli kadaama. Lwaki weeraga nti oli mu Amerika nnyo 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 nnyo? Lwaki tokuba n'Abamerika banno ogenda osirwala? Lwaki ojja n'otumanya nti Bamerika bano tebalina budde bwo? Gwe oli useless, gwe Isaac Katerega, gwe useless, tolina mulamwa, ozungana buzunganyi mu nsi. Gwe Isaac Katerega, ozungana buzunganyi, oleega ebiniga, olina akaso era tolina akasale. Nakulaba nga wera wena owunya mu mpolompo, tewandage ng'ojja mu underpant nga yona yona erimu amazi wakati, nga naawe ojja onsibwa gyako gwe kisiraani gwe Isaac Katerega. Gwe oli ompadde kiki gwe masikiini ya Mungu? Gwe obonaabona, ozunga buzunzi mu Boston mu America, oli homeless nga naye kidda wano ng'otusinikira ebinnyo. Gwe kasasiro gw'embwa gweyo ku kyalo gwe, Ojja ozungana mu duniya, gwe ojja ozungana mu duniya buli wamu buli wamu, gwe owunyiriza embwa, obambira ewammwe batugamba mulina amasabo ng'ojja nino otulepukirako ekimwa, eh? Nga mulina amasabo gwe embwa gwe ogenda otya omanyira gwe kisiraani gwe ozungana mu duniya, tokyalina na mirembe newoku bakugoba ne boss lady oyo Juliet Zawedde yakugoba ewuwe ng'ogenda ozunga tokyalina, oli homeless, obwatuka bwa tokyalina mirimu, zunga buzunzi. Wali ogenda nga ositulako Juliet Zawedde ebbaga nakusasula sente nga naawe ojja wanene otwasamira ekimwa. Nonye kukumanya gwe wajja wanene ku live nga tulina abantu babiri be bakulaba ng'ogenda ozunganirako gwe kisiraani gwe Isaac Katerego. Gwe omanyira otya gwe gwetako gwe, Gwe Isaac Katerego omanyira tya gwe mazi gwe ogenda owemula wema, teweewa kitiibwa ne mu basajja bano? Gwe Katonda oba yakutonda mu kika ki? Gwe oli kitambo nnyo kagenda nakwettira gwe masiikeeni mungu gwe nga naawe ogenda omanyira gwe Isaac Katerego. Ng'omanyira otya, ng'omanyira otya kadaama gwe masiikiini ya Mungu gwe mbwezi nafubutuka gwe tolina nakyomanyiko byonvuma tebirina namagezi byonvuma sibibawudde. Naye ate nze kyenkuvuma gwe Isaac Katerega, nze kyenkuvuma gwe masikiini ya Mungu gwe, kyenkuvuma kikuliyo. Nze ebbanga lyenkumanyidde ku intaneti byebbanga bingi byenkumanyiko, n'otuyamba n'otulaga tolina namanege, tolina nakasolo, oli awuzuma buzumi buli kadaama gw'ozungirako, okwana bakadaama, olimba mbu ogenda kutwala mu Amerika. Bw'olina Amerika ki? Tolina na butuuze. Oyo Bobi Wine yaze gundi mu e California sampola byeku airport ogenda ozungana n'oyogera nti mu mmotoka ani asobola okyosinga kifo ne kivaawo ekyo kisiba sikiini ya Mungu gwe gwayeza Katerega. Wali onyambye ki mu bulamu gwe masikiini ya Mungu? Ogenda ompositinga ebifaananyi, ndi mwana wange okuba ne mukirani yammwe mwende kasasiro. Isaac Katerega, kankubuli okuva nalyo kyangu nkuwandaga ebinege waneno ng'owunyanga wakati buli mwana amazzi, Tosala na byoya nawe odda neno ng'otuzungirawo, owunya enkwa buli wotuula, bakusira ne gwe bakukolomera ne mu kika kyo kitawo yakugoba, Ogenda oyogera yogera wena oyasama bwasami nenekyogera nga kiwandula amalusu nekitunula nga kino nga kiringa ekiralo. Ate olwaleero Isaac ngenda kulekera bad memory ne kadaama asoose okwiŋŋanga, naye ate ngenda kukuvuma nsinge ne ku Full Figure kuba nali njagala nnyo Full Figure akunvumira. Owunya n'ebigere, owunya kabonde mugere we wena envuza zakujula mu ngalo, ebigere olina ebyembaliga, naawe ojja otuzungirako. Maama we agenda nakufiira mu Amerika, ojja ozunga buzunga, sente zigenda kuva nga ojja era ojja wano ku Facebook tukabira ffe tukusondere amabugo. Muzeeyo Uganda nga budde bukyali, tulina Facebook tekyayamba bamulekwa. Oli ku child support nga naawe ojja wanene okutamba buli sawa. Oli ku musango gwa gundi gw'okubbisa mundu mu Amerika, oli mutujju, otambuza njaga, eh? Otambuza njaga gwe Isaac Katerega, otambuza njaga mu Amerika mu Boston, oli ku musango, olina emisango mingi gye bakuteekayo, oli ku fayiro nyingi, gw'ovuma abakazi, gw'obwebuula abakazi, abakazi bakutwala mu kooti, Orespectinze abakazi, buli gwozina oyogerako, buli gwozina oyogerako, otiisatiisa bakadaama, ojja muno wina bwosoma weefuula kadaama, otiisatiisa bakadaama mwegenda kutwala, wejja no weefuula nti nze ndi mu Amerika tulina sente naye tolina, oli mukopi, Onoonya nudes, tolina byakukola. Ffe ebiseera bye tubeera tukoleramu gwobeera weebase, obudde olina bungi okukwata screenshot, kupostinga ebyo byoyagala okubeeramu, kubeera relevant. Onoonya linnya, onoonya bakwogereko, naye togenda kutuuka na ku TV kisiraani ggwe. Emirembe gyakubula. Ne bw'oli ozunga na buzunganyi, ne bw'oli ozunga na buzunganyi mu binnyo, n'ekitunuulira ekibi azaala kibi, kyova olaba maama wo mubi yazaala mubi. Leero nkulekedde bad memory, ne bw'olituula oli nzijukira mu dduniya muno. Ne bw'olituula oli nzijukira, ne maama wo ne bw'alituula n'abula ku vidiyo zange zino ezitambula nga bali mu kipulenge, alikutukira mu ntebe. Gwe nalaba onvuma nze bukadde nga nnyoko ye mukadde, ovuma nze mukadde nga kitaawo mukadde. Etama lyonna lyayiikayika yina atunula ng'ekibe. Okitegeera? Atunula ng'atunula ng'oba nkubuulire ng'embwa ekaddiye. Eh? Wali olabika ekibwa nga kikaddiye. Ye nnyoko bw'atunula nga naawe ojja n'otunula ng'etako lyange nga naawe osiriwala. Ozunga nazunga. Oh, nze nkubuulira oli ku mulalo nange ndi mulalu, tujja kutoba naawe, tujja kutoba, tutobe, tutobe, tweyuze, tweyuze, tweyuze until the end. There's no chance left for you. If you destroy me, I will destroy you badly. Ogenda ku bifaananyi byange ogira obudde bw'oyina, oyina nnyo obudde bwa screenshot. Oyina nnyo obudde bwa screenshot, ogenda oscreeninga abantu, ogenda okitegeera. Naye message eno ejja kukutuukako ne w'oliba otudde mwana wange. Ne bw'oliba otudde Isaac Katerega oli nzijukira mu dduniya muno. Ne bw'oliba otudde oli nzijukira. Ogenda owuzuuma buwuzuumi buli wamu, buli wamu owunyiriza olinga embwa ebulidde emirembe ku dduniya. Bw'oba ng'oli kadaama ng'oli eyo nga Isaac Katerega akutiisatiisa, Isaac Katerega mmanyi ogenda mu inbox z'abakadaama ng'akwanda bakadaama ng'abagamba ngenda batwala mu Amerika ng'ate talina na butuuze. Nga Isaac Katerega talina butuuze mu Amerika, mu Boston omwo, mu Massachusetts. Talina na butuuze. Okitegeera? Azina bakadde. Abakazi be bamuzina, talina mulimu, ali homeless. Okiwulira, ali homeless. Omanyi ekintu okubeera homeless, gwe baasiranya kitaawe yamwegaana. Ne mu kika ta exist nga agamba mbu alina obutuuze mbu atwala abantu e Bulaaya. Atwala mbu asobola okuyamba omuntu n'amutwala e Bulaaya mbu bameka abajja ng'alina abaana 6 ng'omu gweka gwe yatwala e Bulaaya. Ng'ate abaana abamu 5 bali eyo e Uganda nga bali babonaabonera e Uganda, tayamba na famire ye. Oba oyagala tugende tuscreaming show, tugende tube nga tuteekayo live, tuteekeyo omuntu bakwate video nga bali batuuze wamu mu lujja olyoke osuswalireko. Omanyira ki nga gwe masiikini ya Mungu gwe otagala butagazi, Juliet Zawedde yakugoba, omupamira pamira, oli okombera yalaba nga omuwa burden nnyingi n'akugoba. Juliet Zawedde yagoba Isaac Katerega. Okitegeera? Ng'amukombera yeerabisa, yeefuula nti yali ayagala mbu yeefuula, yali ayagala kwefuula relevant. Juliet Zawedde n'amugoba. Kati ali homeless, ali mawaya, mutabufu w'omutwe, buli wamu agenda azunga na buzunganye n'edduniya. Njagala nkubule gwe Isaac Katerega oli nzijukira ne mu byafaayo. Nze ndi kadaama, omukazi Musamya kuva e Busia. Oli nnoonya wambwa. Gw'omanyiira ani gwe masiikini ya Mungu gwe Isaac Katerega? Owunya ebigere, owunya mu mpolopotto, nga bw'ovuma banno mbu owunya mu mpolopotto mbu muno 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 mummanyiira mbu abantu bagira ku butanda. This is bakugambye nti wano najja kumala ndinga gwazungira mu ma inbox g'abantu. Ffe ate tulabika ffe bakadaama nga tuzungira mu ma inbox g'abantu ababeera e Bulaaya, nti nzungira mu ma inbox g'abantu ababeera g'abantu ababeera mu nsi z'Abawarabu, ababeera mu Jordan, Dubai, ababeera e Qatar, abakadaama bonna, buli kadaama omuzungira, buli kadaama gw'omumanyi, buli kadaama gw'oyagala okumumanya gw'olaba nti mbwe jangu ngenda kutwala mu Amerika, ngenda kuleetera mu UNA. Ne mugamba bwe kityo bwe kyaŋŋamba, ŋŋamba 10 abamu bazisevinga emyaka 2. Okitegeera? Bwenze bwe kyali kinkwana, kati bwe kikukwana nti kirina ennyo ebbuba, okitegeera ekyo ekibwa, ekyo ekibizi, ekyo ekikoko ekizungu, okitegeera? Kati bwe kikukwana kyajja bwe kiti, kyali kinkwana, ekyo ekibizi kyali kinkwana, kinkwana kyajja wano mu inbox, kati nga kinkwana ne kikola kitya? Kijja ne nkigamba naye kyali kyevuma nnyo n'abantu. Nze bwe natandika okiraba ekyo ekibizzi ekyo ekihomulesi ekibonaabona e Bungereza, ekirabirira amazi, ekikwata, ekirabirira abakadde, nga kikyusa gipampa, kiri awo. Wembadde ntudde naye tewakabadde siinungi nga kigenda nga kigamba kyali kinkwana. Kati nagenda bwe natandika okukiraba ekyo kya Isaac Katerega nga ntandika okukiraba okitegera nga kiri kyali mu sino nga mu Amerika mugudde nnyo sino nga kitereeza amamotoka nga kigamba mulayi mulaba ennaku gye tuyitamu ffe ababeera e Bulaaya. Kitegeera information ejja kukola ki kutuuka. Kugamba bw'olaba ffe ababeera e Bulaaya, olaba ffe ababeera e Bulaaya munaye tubonaabona tubasindikira ebyo byesente mulya sente zaffe mu respecting efe abantu ababeera mu gundi mu Amerika nga kitandika okweyogeza bwetyo ng'abantu babiri be bakiraba bannaye nga teri muntu amuwa audience. Naye bwe yatandika okulaba ng'agenda abambira bambira abantu nekisooka kivuma abantu nekivuma abantu nga kinoonya kigira mu kuyamba. Kambabuulire omuntu yenna agira ng'ayambira mu kamera aba talina kyakuyamba aba yeenoonyeza abantu beenoonyeza byabwe abantu beenoonyeza mannya akuyamba naye ng'alina ekigendererwa akuyamba nga gwe gw'ayagala okulinnyirirako ng'oba olina ekizibu ayagala ku sisobola ku invitinga mukwano kati nnaku zino gundi tekya invitinga ne kagundi aka invitinga sikalaba kano kagundi aka invitinga sikyakalaba Facebook yagaanye oku invitinga okitegeera nga kitandikira awo nga kigamba laba tubonaabona nga bwe natandika okukiraba nga kiringa ekiralalu nga sikitegeera nga sikiwa audience nga kirongoosa mamotoka nga gundi sino agudde ku mamotoka nga kirongoosa mumpe mu muyaga ng'aleeza amaniga gayimiridde wali eri mu gundi mu Boston Massachusetts ng'ali mu kukiriininga akolerera bazungu okitegeera bafuma ffenna ate nabo babonaabona. Omuddugavu osigala muddugavu, omuddugavu olisigala muddugavu okuggyako genda weekutte skin ogiggyeko n'ate bw'oba nga wazaalibwa oli muddugavu era olifa ng'oli muddugavu. Ate omuddugavu batusosola era balitusosolera ddala. Omuntu ky'olina okukola weekolerere omanye naye ffe abaddugavu tebatwagala. Abaddugavu nga wazaalibwa ng'oli muddugavu twali ba slave era batukimanyi nti tuli ba slaves okitegeera nga kivaawo nga kitandika nange ekiraba nga kiyombagana n'abakazi kyesiga liita kaggwa nga kivuma liita kaggwa kikola kitya nekigamba bannange Isaac nkunyumira nnyo ebintu by'okola naye abantu baveeko kubanga nga tebakyagala. Twabeerangayo omuvubuka eyo yabeera e Uganda agamba gw'osindikira agenda agenda asaba abawala ababeera e Uganda nudes ng'abasindikira ssente 70,000 amusindike nudes nga mugenda kuwa ssente ng'abawa 70,000 amulage ku bisambi ne kisindika agakira kati musajja munno okulaba agakira oyagala tukuleetere obukakafu olyoke otegere nti twakwetoloola gwayiza kateri gumanyiira ani gwe mu dduniya gweno waddugala ne mu famire teri mweru wadde n'omulundi n'ogwo laba nze wano sirina lipstick sirina wadde ki naye ndi mweru omweru asigala mweru omweru azaalibwa mweru ekitegeera tewali kaki tewali kiki bwagamba mweze nina emyaka 50 bwe nasuula abaana eyo embaale mu nsozi bwe nina abaana balaba kulina abaana mukago buli wogenda ofu ozaala buli wogenda ozaala oyiwa abaana ozaala mu bakazi bakutwala ne mu kkooti kutolabirira abaana ng'ojja osinyika ebinnyo gwe Isaac Katerega okitegeera nga tolabirira abaana gwe nga Isaac Katerega oli ku child support mu Amerika nga gw'ojja ozungana oli ku child support buli wogenda ozaala buli wogenda ozaala mu Amerika ozaala bakutwala dda mu kkooti ogenda onzungirako bakutwala dda mu kkooti ku lwa naye singa mbadde kumpi nandikuyagamba sina kye presenting sina kye presenting I'm not presenting for NRM, I'm not presenting for anything. I will destroy you before you destroy me because I'm not losing. I'm crazy before weeyita nti oli mulalu weeyita nti gw'osinga okuliikaana weeyita ng'obwebuula abakazi ngenda kukwebuula n'ennyoko wali ajja kukutuka ekikutuko kubanga oli musamba oli mwempemeppe walaluka dde omutwe. N'ekitawo yakwegaana wano mu duniya naye mukika tewali information tugirina. Information, we have information, we have information. Tujja kukuba nga okutukira bwemu nga tuscream, tetuli ku lujja ewamwe mu lujja nga tuscreaminga live. Weetereeze, weetereeze. Abantu balivinga obulamu buli fake, totally buli fake, naye but mu real life ojja kukutuka, ojja kukutuka nga nyimiridde ndi mu lujjawo screaminga live nga mu lujja lwewammwe waka ewammwe ku bijja byammwe, nga ntuuse nga ndi ku muzeeyi wo, nyimiridde mu maaso mukwata vidiyo. Ojja kukutuka mu mirundi bibiri. Ne mu Amerika mwoyo muba otalina butuusa saana kudda Uganda, ogenda olasananasana amanego gabujje n'ogabujje eri. Okitegeera? Nyoko yazaala ekibi, nyoko yazaala omubi, azaala omubi, azaala omubi, omubi azaala mubi. Kyova nyoko yali mubi era n'azaala omubi. Okitegeera mukwano? Kati weetereeze. Buli ekyakusobako kyekiseera weetereeze. Okitegeera Katereka? Kyekiteera weetereeze mu bulamu because you need help, you need, weetaaga kugenda mu church. Okitegeera Katereka? Weeta gweomuwala ng'oli eyo nga Katerega akutiisatiisa, olina obusolo bwa Katerega. Katerega agamba agenda kupositinga, Katerega akugamba ki, binsindikire, binsindikire, nze nja kumumaliriza and I will put him down where I want him to be. Nja mulinnya. Katerega, ogenda kufuuka ekimpemempe kubanga olwadde, oli kimpemempe. Nkitegeera, oli kikolimo. Katerega, oli kikolimo, oli kikolimo, oli musesengule, oli musambwa, oli majiini, ebikolimo byonna bikuliko. Okitegeera? Oli kimpemepe, oli kiyembeyembe, oli musambwa ng'omuwarabu bwayita nti sakarani. Omuwarabu agenda n'ayita n'agamba nti sakarani, kituufu oli sakarani. Okitegeera Katerega? Buli muwala n'omubambira, buli n'ogenda n'owambira owe Saudi Arabia, n'owambira owe Jordan, owe Oman, gomanyi bunaku oyomba ne bakadaama, bunaku opositinga bakadaama. Bakadaama bakukola ki mu ttako gwe? Eh? Bakadaama bakuzinira nnyoko, bakuzina kitaawo? Genda olye ennyoko mu ttako gwe. Nja kubwebuula Katerega, naye nga tolina kyojja okunkola. Ate ne Saudi Arabia tosobola kunzija anti time egenda, ngenda naawe weriba mu ntana tunayingira babiri kasasiro. Sagala kumanya mu duniya, sikyalina kyendiivinga. Nange kenyini ndi desperate mu bulamu. Tomanyi bintawaanya nawe oli ondalukirako omutwe. Eh? Gwe Katerega olalukira kwani omutwe gwe mazikini gwe oliawo obuyambi bwabula obunaabuna bwobunaabune mu Amerika, oyola kasasiro, okyusa pampa, oli wano otagala butagazi gwolya mu kasasiro, buyambi bwe bubula. Eh, Saudi Arabia ne America byo bitabuse. We need to help. Omuntu omukulu oli mu America oyomba otya ne